Mukutu gwa Ugandan lifestyle nze segawa morishidi atugenda kubera ngatunolira ezimu ku mbozi zigena maso mu gwange lya Uganda waliwo abayimbi abeyongedde okweteekako ebivvulu Bruno K ebyomukazi omulala nabyo byongedde okubeera nga bizuuka senena supermarket iyo bagenze maso n'okubeera nga bajigulawo ita ku namba ziri ya 1C kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali amannya agali bibuuka namu abasajja okusajja ekisenge tebitambula bulungi abatawaanyizibwa omugejjo oyagala kusalako mikono gyokka lubuto oba mubiri gwonna eddagala lino lya abo n'obabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako terina side effect yonna munnange David Lutalo agenze maso n'okubeera nga awanika ekivvulu mbu nga 27 omwaka ogujja mu January wagenda okuteeka yawe ekivvulu ku Serena Hotel babongote akayimba kaneno tandaba kubeera nga akakolera ne video naye ekivvulu akirangiridde n'alaga nti nno wekatali jirya y'omu ku bayimbi abagenda okubeera nga baggulawo omwaka oluvannyuma lw'ekivvulu ekijja okubeerawo ekya fik famaika ng'ennaku z'omwezi 26 ku Liberation Day mu January nonno era mwezi gwe gumu ogwo ne David Lutalo lwawanise ekivvulu lwema namakula naye yageze maso n'okubanga ateekayo awo ng'ennaku z'omwezi 23 February naye n'asalawo okuwanika ekivvulu n'efefebusi yataddeyo ne lwakuba ate era ekya lwema namakula kyeriranye n'ekya Lydia Jasmine kale embeera bw'etyo weeri saidi eyo newankubadde nti abantu Lutalo bamutabukiddemu awo mu comment section nga bagamba Lutalo waakamala okukola ekivvulu ekya Nnaalongo tewannayita na mwaka ate ogenda maso n'okubeera nga olangirira concert endala tetujja bikkiriza nonno abantu bamulangirira ne bagamba nti otukwama mwaka sente ate oluvaawo n'otugamba nti gwe toli mu byabufuzi ate nga ffe bw'okama mwaka sente tuli mu byabufuzi era embeera eno gye tukoleramu enyigiriza mweyagala otusabira akasente so nga wetuwagala enkyukakyuka gwe nowooza mbu toli mu byabufuzi kale mu mbeera bw'ekyo bakirabye ng'obutaagaliza kuba fiiki bw'abanga aliyo nga 26 ate ono nga aliyo nga 27 kitegeeza nti munnange mu mbeera bw'etyo wabeerawo okubanga ennaku zino zeeriranye newankubadde nti Lutalo ekisa kitadde ku 15 ate oli agenze lugogo bumanyiyo agiba emitwalo 2 kaloka 6 onako olwaleero ye konsati ye eyakyekekya tukwagaliza birungi byere newankubadde nti akakuba kabadde katonyetonyeemu naye tusuubira nti ekivvulu kijja kubeera kirungi nnyini ddala kubanga kiri indoors mu mbeera y'emu Bruno K kigundu ab'enkima simanyi oba abateeka waggulu oba abassa waliwo omukyala omulala eyagenze maso n'okubeera ng'afulumya obutambi newankubadde nti bwabaddemu oba bulimu ebigambo ebitasanyusa era nga sinza kubeera nga mbikutere kubanga ebigambo byali biwemula ng'era abamu we mwabiwulidde mu mbeera bw'eti ono nnono naye ayina omwana naye mu kubeera n'omwana ageze mu maso n'okubanga Bruno K amulangira ebisongovu tayawukanye nnyo n'oli omukyala eyagenda maso n'okubanga amulangira nti tamalaako n'ono agamba nti Bruno K kizibu nnyo okubeera nga aweza seconds 30 beyinnyo byageze maso n'okubeera nga ayogera era n'amulangira n'okubeera nga munnange teyagenda maso nakubeera nga
ajjako nkofiira. Kati mu mbeera bwetyo, mu bigambo byasizoteekako essira agamba nti Bruno K tayagala kukola. Ayagala nnyo okusabiriza okusinga okwekolera ensimbi ezize. Omukyalo ono ebigambo yabyogedde nga asinziira eyo mu ggwanga erya Bungereza, n'agamba nti Bruno K kankwanike kanjogere mu butuufu bwe nasirikira edda, omanye nti sikyakwagala, sikyakwetaaga kuba tolina ssente ate tolina kyoyinza kungattako. Tweyagalako, twabeerawo, naye nze kati nafuna abalala, nawe n'ofuna abalala, so buli muntu akole bibye. Kale bw'otunuulira listi ay'abawala oba abakyala Bruno K bagenze maaso n'okubeera ng'aganza, bonna bamanyikiddwa, ate abamu bagenda maaso n'okubeera nga bamwabya. Ng'oggyeeko omukyala abambi oli eyafa maama w'omwana we, then nono owookubiri naye mwamulaba byagenda maaso n'okubeera nga ayogera, ate owookusatu ye n'amukubamu n'akayimba nti weemwe, kati nono avuddeyo, kitegeeza ki? Kati mu mbeera y'emu oluvannyuma lwa supermarket eya Senena ogenda maaso n'okuba nga bagiggala aba UNBS nga bagamba tetukaganye na mutindo, kyaddaaki bamaze ne bagiggulawo n'ensonga ne baziwa lwaki baali bagiggala. Munnange bagenda ne basuubula ebintu okuva ebweru w'eggwanga, kati agent ndowooza gwe baakozesa teyasobola kubeera nga atambuza bulungi empapula okutuuka ku muntu asembayo. Mu mbeera bw'etyo, olw'okuba nti waaliwo loopholes ezaaliwo, ne bagenda maaso n'okuba nga ebintu babiyingiza mu supermarket, ate aba UNBS ne bagamba tetulina kubeera nga tubyekebejja. Jjukira UNBS eno yegenda maaso n'okuba nga ekakasa omutindo gw'ebyamaguzi ebiyingira mu ggwanga n'ebikolebwa mu ggwanga erya Uganda. Kati bano bwe batyo balina okugenda maaso n'okuba nga bagiggala okusobola okwekebejja ebyamaguzi byonna byagenda maaso n'okubeera nga batunda. Naye oluvannyuma lw'okumaliriza byonna byonna ne bakakasa nti nno obusobi bonnabonna bonna obaddewo buvuddewo era bagenda kubeera nga babutereeza, n'ekyokukola bakitegedde, bwe batyo ne bakkiriza okuba nga bagiggula oluvannyuma lw'ennaku ssatu ezibadde zaakabeera nga ziyitawo. Byebyo nze Ssegawa Mudushidi.